era omusajja yabuuza omubaka sallallahu alaihi wasallam amulamireyo n'amugamba yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam omusajja amugamba njagala ondagirireyo ekintu nga bwe nkyesibako Allah njagala n'abantu ki ne banjagala ndagirirayo ekintu nga bwe nkikola oba empisa yo bwe ngibeerako yuhibbuni llah Allah ajja kunjagala wa yuhibbuni nnaas n'abantu bajja kunjagala naate ati kyagadde buli muntu yali egombe Allah ave wano ng'amwagala n'abantu nga bamwagala namugamba kankuwa eddagala izhad fi dunya yuhibbuka Allah ensi gyesale Allah ajja kwagala okwesala ensi kyekiwe mwakitegeera buwe nti ensi giraga obukyayi Allah akwagale leka kugiteeka mu kifuba ejja kumenya yamenya dde abantu era bwe baba batambula nga bawezezza emyaka emikulu bakulaga nti bakutte n'omuggo ebatuddeko ebamenya oba mwali mubalabyeko nga bakutte omuggo naye nga balaga nti ekyatumenya eri waggulu etudde eringa obukutiya bw'omusenyu naye nga bo balemeddeko ensi gite Allah ajja kwagala ate abantu wazhad fima inda nnasi yuhibbuka nnaasi kyawe ebintu by'abantu abantu bajja kwagala subhanallah eyo hadisi min alahadisi almuhimma fi lislam qaida abantu kyawe ebyabwe toba tulugunya bajja kwagala amazima gali ntiri muntu ayagala kumusabiriza Sheikh Kasim mbadde nsabayo ku munnyo n'omuwa mama genda mukolere nga bw'omukolera jjo ne bw'oliba na imaani efaanana etya lujja kkeera ku makya omuganda owa naakulira amakameka kakati ojja kunyiiga naye nga kibagambye kiki kyawe ebintu by'abantu abantu bajja kwagala teri muntu ayagala seekanyazika ku nkofiira tugenda ku mbaga wetulaga yiyo seeka akofira yaffe weeri kati efuuse yammwe ekofira yaffe weeri yaliyo omusajja arabi manyi ba arabi basajja balina nukat omusajja yajja nga muyazikako endogoyi ye mirara najja mzee bampe ku ndogoyi endogoyi zakolanga pikipiki namuwa nowaitayo ebbanga nti akantu kaffe wekali olukafuuse kamwe mukukaliisa kabakako naye kajjanjaba naye muntambula kabakamu mwenna nti ewekali muzeeyi nti yiyo katulimu muzeeyi neyeetamwa okukola ki ateekanya Allah yekka naye abantu ffe twekanya ffenna namugamba muzeeyi mbadde nzizenga bulijjo namugamba nti ensolo teriiwo olw'okuba ensolo eno yali emanyiiridde omusajja ono agyeyazikako kyeva ekaaba namugamba nga mpulidde ekaaba namubuuza nze n'ensolo okakasaani nze kwe teriiyo yadde ekaabye teriiwo bw'okakasa ddoboozi lyayo bw'okakasa byange yali yeetamiddwa nti ne bweba ekaabye teriiwo leero be bantu astagfirullah oli oyinza omusanga ng'alina obwetaaneeta nomugamba nti sheikh banfunyeko ka transport ngenda kampala nti sirina ntingondo byenga olina mba sirina yadde nnina oba ntegereka kati abantu bo baagalamu emirimbi lekerawo okutulugunya ebyabwe waliwo abantu abatalina nsonyi naye yazika engatto nejjubbayo ne kanzu bwawerekera bakumbaga so nga luli yabyeyazika ye yawasa naye bwe byamunyumira kati ne bawerekera Allahu akbar kyawe ebintu by'abantu abantu bajja kwagala teri ajja kwagala ng'omutulugunya njazika ku pikipiki Sheikh Mujabi nyina wendaga yiyo nejjo njazika atandika okukuteekako emizi ogiza terimu mafuta nti ye nga teekamu nemutandika okuwoza ng'omuwozesa ku kiki ayagala abantu bakwagale bakuwadde ekkubo lekera okutulugunya abantu ayagala Allah amwagale ensi gyesonyiwe kuba tomalaako nayo
byamubyolidde ebitakaluba ebinaabikalubirira ta amugambye akhira ejja kubeera nnungi nnyo haqiqatan fenna ku nsi tujja kukola naye wala al akhiratu khairun laka min al ula fenna tujja kukakasa nga tuusi ku kiyama nti obulamu bwe tulimu wallahi bulungi okusinga bwe twawangaaliramu ekyo bila jidal kiryakiwakanya